Honarebo Seki Kubo asobedde wakane mu kibira Speaker Anita Among amwefuulidde ogenda kubanga ate obifuna maasaawo ate ye Sammy wa Mighty Family wama ebibye si birungi n'akatono Eddie Kenzo Raymond Namakula Nyamtoro nabye byabwe wama ate ebinaba kugwa Hajji Haruna naye ate asambira waggulu nga Jazzy Mama Phina mwina maasaawo Katikkiro Charles Peter Mayiga naye talubuzeemu Omumbejja Ssanga lya Mbogo banaki bonna ogenda kubanga obalaba Masa omugamba mukyamu asibye mukyabantu bange kansuubire muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video no mugimpere like era neesaba gwe wenna atannaba ku subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell olemesiwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nennyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano BF Suma Herbal Research Clinic bajjanjabisa ddagala lya era nga bajjanjaba endwadde zonna munange sigenda kulwiza era nga nkutandise n'omuyimbi Maureen Nantumi ageza n'akola ka video ako nga wookalaba wamma ng'ayina emiyumiwula oba ng'ayina entiiti nga gyatiitiiza omwera ng'omukyala yenna w'obuvunaanyizibwa yeekolako naye maama bajjaji kye bamukoledde mu comment section nga woolaba awo mbwate omumwa storeki ate bannaba omuyimbi waffe biki biki wamma boogedde bingi omanyi bwe bajjaji kye baagala n'ekye batayagala kiyinza okusobera era singa ogendera ku kyawe nti kankole kye baagala wandyekanganga ate otabusa omuntu bwe tweyongerayo n'omuyimbi Hajji Haruna Mbiru ye munnange w'enjogerera asambira waggulu nga Jazzy era nga tiketi zonna zaaweddewo dda banange ziweddewo misana kino kyo sikirabanga ndowooza ye muyimbi ate asoose okumenya liko lyawo ku Serena Hotel era nga wamma bo bannamungi b'omuntu beekulumudde dda era nga Mama Phina naye mwina maasaawo n'omuhasiba alinabo baatuuse dda era nga si ye yeka kw'otadde ne Katikkiro Charles Peter Mayiga tusooke tulabe Mama Phina kiki ky'agamba ate tweyongereyo n'aga leero kubanga go banange muliro buliro kale katulabe Mama Phina Mama Phina bwatyo bw'alabise era nga maaso wano ne Katikkiro Charles Peter Mayiga naye ate alabiddwako nga yatuuse dda ku kifo wali ye ku Serena Hotel era okulaba omwami oba omuyimbi Hajji Haruna Mbiru naye awadde ensonga ze ng'ate we mugendo byewuliirako mu katambi awo wamma ng'abinnyonnyola mbu ye aliwo okutumbula bitone by'abantu okutumbula bitone by'abayimbi kale katubirabe ate nabyo tweyongereyo ne Raymond Namakula nga tuuka ne Eddie Kenzo bye byabwe si byabwe bye bya Hajji Haruna nga tubitadde ku bbali bwenti ate nkuvuze butereevu paka wa Mumbejja Katrina Princess byonna munnange ate naye olunaku olwaleero alabiseeko bwatyo ye munnange ye ne makeup baalemagana nga w'omulaba awo mukyala mulungi yenna ali kunnakyokkala ye banage njogere kindeko ekiki mukyala bambuye talina gamenyeka n'ebyo simanya makeup simanya mbu ate lipstick simanya mbu ate biki obwo obudde tabuyina kale wamaawe tuli musaidi ezeyo kati bagenda
genda kunyiga nange si byange nange nsinzira ku kifaananyi ne njogera ate kyemba ndaba munnange bwe nkuzaako eno ewarema namakula baddi abantu bange nyongera obbajjukiza newe munaayogera omugambo omutya okwagala okubala emma namakula omuteeka wansi iye alimbira otobye ye obulamu butambulira ddala ng'ate we yabubala nti olaba wali n'omuhazi bali dokita muza munnange bwe yamuwonya semyekozo kali bannange bantu mmwe temutudde bannange nga mutokomosa omugambo ku mukyalo ono lwakuba maama naye yasangibwa mugumu naye w'osanga singa byasanga omuntu omuyabayaba ndowooza singa yina n'ennyama takyayina nti olaba batandisedde okugyayo obufaananyi buli obukadde obwa Eddie Kenzo ng'akyabeera ne Rema mbu wamalavu yo yalinga yampaka n'emukwebaka Eddie Kenzo yeebakanga bibye nga Rema namakula amwekulukuusirizaako naye nga Eddie Kenzo teyeekyusa nga teyeenyeenya bannaake nga ye mukowo wajjo kyokka mbwerabo ono ye namutoolo ng'omukwano bo gubatira ddala byansusso nnyo nyini ddala si bigambo byange nange neebuuza kikola ti omutima okusula eyo gyosi abuuza luli kyati mbeere awo ku byosi ekiseera bw'otoba nsisibera era seera weyagadde taata bwati ombuye kubanga ku Kenzo kale munange nno mu bantu tonswaza mu bantu balagenze onjagala kisikowe ewaka wo okola ebibyo okuba munange namanyira nti tonjagala naye nga Eddie Kenzo ne mu bantu ye ng'akiragira ddala nti omukyala simwagalira ddala era nga bajaji bafunye ddala n'akayima bwatakwagala oba omulaba nti obira ye bannange omukyala Rema namakula ekituufu kiri nti mumumazeeko emirembe kyokka buno obudde yamuvinga dda gyali obufumbo bwe buli bulungi nnyo obutambula nga we yali abubala naye maama abantu bo bakiremezeza mu byansuso simanyi nakumanya ne Eddie Kenzo naye gyali obulamu butambula bulungi yes wadde Eddie Kenzo wabanga ali tamwagala Rema namakula yafuna omusajja amwagala bwefuti ate tweyongeddeyo mu banoonya mwana muwala ono anoonya omusajja naye gwe owa booda totawaana mbu ababooda bamusumbuwa nnyo bwe yasookera mu ye anoonya omusajja nga musamize banaaki abantu baguba basamize kyokka ate ono ye anoonya musamize mbu ababooda simanya abatakisi ye temutawaana kuba na kusimu ye kuba mwe mutawaanyiza ddala mbu ate mulina bayaaye nnyo bwe tweyongerayo munnange mutabani wa Bobi Wine Solomon temulowooza takiguddeeko oluvannyuma lw'okupostinga girlfriend we baatandise ddomo kompeyalinga ne Alafa wa Bebe Kulu mbu Alafa yagenda okubeeramu omulamwa naye mbu owoono Bobi Wine ye mitawaana mirera katambika ina maaso wano tubiraba ate tweyongereyo n'agaaliro bannanga abantu bo baliwo okunoonya ntalo zokka ku social media naye nze ndiwo bibaleetera kuba gwe gwanga ate nammwe ne mumanya ekiba kigenda mu maaso bannanga oli yapostinze girlfriend we ne Alafa naye ayina girlfriend ogenda mulaba mu organization ziyamba bantu ogenda kumulaba mu gundi zirabirira baana zisaka buyambi toli mulaba mu bintu ng'ebyo kati wabanga Bebe Kulu yayogerwangako ng'omusajja akola eby'ekisiro ku stage naye ng'akuzizza abaana be ng'omwana wa Bebe Kulu toli mulaba ng'oba akwatiridde omukazi mu kamera toli mulaba ng'oba oba anywa biragalalagala toli laba mwana wa Bebe Kulu oba ng'ali mu bigurupu influence eby'ekisiro byonna omusajja akuzizza abaana Bebe Kulu zuwena osaana awaati.
zuwena asana award. Okategedde network erikiria zuwena asana award. Zuwena okuzizza abaana. Bwe nkuza keno ewa mami wa fe hatuzalira omulonji mama wa Alien Skin munage naye ate bwatu bwe yalabise ngali ku mukolo ogwa Independence ku Fangoni Forest banange essanyu ly'omuzadde nga olabawo tewali kintu kisinga kusanyula muzadde ng'olaba omwana wo afuddemu omulamwa omulungi naye ate kinyamiza nnyo omuzadde munange ng'olaba omwana wo afuusi ekitagasa munange bwe nkwongerayo ewa mama Tuusu mama Kalimunda mukyala Nzola Fibike. Oluvannyuma lw'abantu kati emulambu yazadde ebyaddala si kituufu naye nga ye agudde ebintu era nga bwenjogera kati ye n'omwana we atannaba kuzaalibwa ali mu lubuto abaafuuse ddaba ambasada ba BCF bano nno ng'abakola sabuuni shampoo obugoye bw'abaana ng'ate wemujja obira baawo Fibike nga wamma abanyonyola naye bannange mwana muwala ono ayina omukisa omwana yatandise dda okukola omusimbi bw'ate afunire ddala akasente akawera kale bwe tuli bwe nkuzaake no iwa emusikati si munange ne fiye nabati balabiseko we bacho munange atwebaza emusikati so kuyiwa wo mubiri ate no janja ba mchala wo fiye ranga bunjogera yavudde yo muri habu wa ma alabikira dala bulungi bwe nkongera yo iwa honorable seki kubo onono avudde yo munange era ali mukutya okuyikirivu kupanga alabe naku zo zigwera yo dala chokate speaker nita mungi aganye okuba olunaku ne batula banange kugamba ne batereza byaba dibalino okutereza baba wena ku 14 wayogera wasigaddeyo ennaku 10 era muyina maaso wano wamanga ate ataja mu binyo katubira kalakwa parliament tuline sanyo kutegeza banansi jogugwe yagukola kalako mulimu gwe yagukoze kubanga musawa abiri munya yabadde amazo kutusa motion ya fe eri speaker kache kiba kidirira speaker taina chakwe kwasa kirala chonna alino kulabanga munaku 14 motion agiteka da pepe kati wefogerera ebule naku 10 na ye tulide okunyolwa nti naku 10 ezibuzeyo speaker tanafuna budde kufulumya ekirangiriro ekitegeeza parliament mbutongole nti ngolunaku z'omwezi bweziti parliament egenda kutuula etese ku motion y'okujja obwesige mu bakamisona abaffe honorable Matthias Mpuuga honorable Afoyochan Esther honorable Prosa Kampulira ne honorable Solomon Sirwani mu kiseera kino speaker yandibadde afulumya notice kubanga ababaka balindirire kumpimpi baleme kulaga wala abagenda entebe mukome wali ekajjansi mukomewo abagende Masaka mukomeruka yao wajja kumala mukomewo bana Uganda bamemba ba parliament babere kumpi tumazeko weekend yino speaker asirise tatubulide parliament yetula di atiti yitagebereya ebereya kibwatu kilo mulundi gumu yetaga baka ba parliament bategezebwe betegeke baleto obujulizi balete byonna bibagala okuteesaako kino ekiti tulagala kukiraba nga kigenze mu maaso olwaleero lwakutaano ennaku ziyise nnya esigadde 10 zokka tetwagala kusikira wa mu nsonga eno tumusaba tutegeeze mangu ddi palamenti tulina etuula ereme kuba ya surprise tutegeddeko n'ekirala ababaka bagenda kubawa obugendo ogendo bu trips obwo bwe baba wategekedde muveewo temuvaawo ababaka baleme kuddamu ewa ggwanga bwe mubanga mugenze mukomewo kubanga eggwanga lyonna lyategeera nti notice weeri guno gwe mulimu omukulu ogw'okulwanyisa obukenuzi mu palamenti ne Uganda yonna tekiyina kuba ku palamenti yokka Uganda ekaaba olw'obukenuzi temutambula temugeza ne mutambula abageze dala salama mukomeewo wane Nairobi mulimba ne kusaa 12 olinnye nnyo nnyo okomawo temutuulayo mukomeewo kubanga omulimu guli wano gwokkola
tusaba bakaba parliament musigalewo bonna bonna aba bakaba parliament bajine Bwenkuza keno ewa Suzan Makula munange speech je yawa olunaku lebaziika maama we emuzaalidde akabasa emufiiriddemu ebizibu ngenda kubanji batuusaako maasaawo namwate musooke mujewulireko era lwaki emuviiriddemu ebizibu mbu munnange bonna baava dda nga beetega basumba kuba speech eyo erimu nti maama we alabikanga eyali yeetega omusumba gye yali asabira ye lwaki njogera ebirimu mu katambi nga weekali maaso wano katukalabi tweyongereyo n'agaleero Boba jaji tebe umuzako newo bango oli munaku bakusabulirayo Abantu bo speech ya munawe giyayogera olina kenyinji munawe okuvirwako maama we kyokka ate bo bajemo bintu birala nnyombo era kyovola ba engeri omusaayi gye gwava eri Suzan Makula nga bwe yakinyonnyodde munaye kyovola banga yasaanyawo amakaga Pasta Bujingo kutadde ne Ted Bujingo banange katusoge tulabe speech tweyongereyo nakulira mu church nakula mama wange mulokole ne tata naye nali ngenda mu church kubanga bazadde bali bantu ala mu church nali siri mulokole bwe nakula nensalawo okulokoka ate nalokokera mu City of the Lord church era ekkanisa yange ni House of Prayer Kanisa ye kanisa ya mama. Yangamba jantu gendola ogezeko. Nenga gwabulira njiri nakikuliramu. Na yenze ndabye kanisa na City of the Lord. Bali no mukwano. Chobola ni mama chali chango jiberamu. Mwayagala nnyo mami. Nga zene mami abasinga pembera nawo bakimanyi. Ngambaga kutwambala ne mami. Nibwanda ba ku TV olugoye nalwagala. Nogendo mulaba agamba lujemu abaya tegese olugoye rogendo okudira mweko. Ngagamba luno nina okugendera mu kuchaji, Pastor Lwagala olabi. Era olugoye lwe yansaba lwali lwakwanjula, bwe yalwambalamu ne luzitowa. Naga natukanira ku kuchaji nga luzitowa nalunziriza. Nafuna olulala byandabamu yali Thanksgiving ku church. Nangamba olulumbe malugende wa mutabani wange era bwe natuuka agenda kunyimiriza andageyo mbandi. Mami singa yali wa mulembe guno singa aba Slay Queen. Era bwe yatuukanga ku church ekyewunyisa musumba Lwaganga amulaba namuyitayo namugerezaako ku bawala bonna. Tibaino kufana nanga ye. Katinge chocho mwana bulirwa jja kusande. Nga nembi yazichawa. Nga ino zisiga. Nebisige nabisiga. Kuva mande paka sade sila banga kuma minga taina chute kisipuligeli. Nga alimi yaka chinani. Nga yaka nubo mgamba likila obesi. Nga gamba kuma nyigo ilavika bubi kadiwa. Zisigenda kukadiwa. Yebyo byali bigambo bya Suzan Makula yabyogera olunaku lwebaziika maama we naye bajjaji bo tebeewummuzaako batandise ddogamba mbu bonna okwetega abasumba wamma lulyo oluviira ddala mu musaayi maaso wano waliwo ate yasanyukidde munnaku anti afunye ekyokulya kale katumulaba ate naye tusobole okweyongerayo n'agaleero naye ngaeyafudde omumanyi Nzenno tunaabitegeera mwa nze ngudde nange ngugwimwana mu mmere. Ogudde bugwi mu mmere? Kati obeera. Ngalo ema ntambuddemu. Sitera bibuuza ebyo nze kasangwamu nengo ewali emmere. Obukusa bubukusa. Nange kyenkola. Tewaba budde. Ebintu byensi byo bikwewuunyisa eno bano bo bali maziga munage baviiddwako omuntu waabwe kyokka ate waliyo omu ye asanyukiddemu kubanga afunye ekyokulya banange mukama ye yamanyi nga bw'akola ebintu bye bwe tweyongerayo ku nsonga za Sami munnange Kise Kauma lumuyina maaso wano nga ye akombedde ddala kwerimu manyi ye ayomba asinga n'abakazi ngenda kuba mu batuusaako maasaawo naye ngaatimuirabira BF Suma Herbal Research Clinic bano bajjanjabisa ddagala lya butonde
nga bakola ni delivery munsi yonna ajobera olimu so munange tuddeyo n'olumizi bw'ebirwadde bitategeerekeka nga ba BF Suma we bali bajjanjaba buli bulwadde bonna bakubireko okunamba zaabwe z'essimu eziri awo ate weefunira obulamu Laptop boss situlago jijiemu ebicuba mbuka nkube ku kicuba wano then nkomewo jijiemu ebicuba ogenda kukyonoona tosobola kulinnya kigere eno neno evo obeera wa wamu tosobola buzaabuza NRM obuzebuze ne people pamba gwobeera eno neri Vijay Junior we NRM amanyiddwa yesimbawo n'emirundi ebiri ku kaadi ze NRM segera kati gwovuddeyo avuddeyo atutadde mu firimu ze atukakanya kitulya takoze firimu emu takoze bili takoze satu takoze nya takoze tano takoze mukaga kitulya bakomuledi bakirabye bavuddeyo bamwogeddeko eyasooka yali Eddie Good Life najja n'amwogerako naga bannange nti sajja lekerawo okukakanya bafutu soja mosquito naye n'avaayo n'akola ki n'amwogerako n'amugaa lekerawo ne bakomuledi abalala mukaaga nange nenzijayo eddoboozi lyange kubanga bakomuledi kye baali boogerako kyali kituufu ne ngaba bannaayo lekerawo okukakanya bafutu soja ne tukomaawo omusajja bwe yadda enkeera yatuvuma buvumi bwe yamala otuvuma tumuleke nga bwe twalekaani owulira tumuleke nga bwe twalekaani kati gozze ovuddeyo abantu abo bonna abaayogera ku Vijay Junior balaze nti bo basiru ate gwe ali ekoleya amagezi oyina mangi gwe mugezi otubuulira nga bwe tuli mu diversion wiki namba tuli ku social media kiki kye twakudiverti nze kyewabadde okola sokombuulire oyagala nnyo ebintu by'okuvuganya bwe buzibu bwo nti kituuka n'ekiseera nga mulirwana ne bwababba kibanja kya taata n'envaayo ndifendinga ekibanja kya taata waakiri gudda ku saidi ya mulirwana okubenze ate walemu okunfuna identity oyagala nnyo tambulira muze oyo aptop alinga kiseka alinga kiseka alinga kiseka alinga kiseka oyo kya buli wogezaako okwagala okumpuluvinga rongo oyo kya wavaayo direct nga njogedde ku kivubuka ky'ebikoola n'ojja n'okidifendinga nekivaayo nekivuma ne president direct wagaana wasigala okidifendinga nenjogera kuba MP novaayo n'ogamba ate nze ndi kuba MP ate tulina ebirala bye tulina okukwatako biki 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 era n'oyokyezaayo kati ssaawa zino eri obuukidde leka nkubuulire buli wootavuganya nange walayo oba mugezi nnyo naye buli woogezaako okwagala ovuganya awo kabusiru oba wajjira mugwe nze sikitegeera siri wano kukukakanya wabula nkugamba weetereeze kubanga ogattako oli musajja mugezi wano waliwo obunafu bwo njoyagala kutambulira mu futu pulinti za kiseka kireva gy'omulaba ne bw'aliyimba atya taliyimba kusinga kamiliyoni talikikola kati gwe bwoba oyagale kale oneegomba oyagala kufaanana mu ki nga kiseka okitegeera kola ebibyo ogenda maaso abaana bali wano balina identity mosquito alina identity komuledi lumbuye alina identity masaba yeekolera bonna balina identity banavas baluwira iti baani bani bakomuledi bangi nnyo balina identity gwe wagaana okujja n'eyiryo ate nga waali badde w'amaanyi nnyo naye oyagala kuvuganya na kiseka kiki wemba nina kyesoogeddeeko gwe jangu okyogere osegera wiki namba toliiwo ndi ate kati kiseka tudaivatinga nkujja ku ki ky'obadde okola wiki namba nga tolina vidiyo gy'okozeeyo kiki musajja weesibye mulizo lingi za laki zale oli musajja mugezi naye okuvuganya okwo kukufuulira ddala ku opening obwongo bwo buli omu n'atandika okugamba naye omusajja kiki odidde obusajja bw'NRM obwampulifayinze obukubisa bakomuleedi banno bufunye kwe bweripa wejjeemu ebicuba lekeraawo okola ebicuba mu situlago osigidde mbuguni bantwala jangu ontaase ebyo ebicubacuba ebyo bikusudde biina kye bikutoolako ky'otalaba
kubanga abantu bajja kutuuka bakubuuke bakugabe gwe tolina kyotugamba. Wejjemu ebicuba nkubuulira. Mwana wekoleyo oyo. Kireva jjo olaba akubalaga. N'akuba maazi waanaani. Era buli we bamu tasobola kumukompeeringana kamiliyo. Oyo kya noonyaye kale walala w'osobola okunkwatira ensobi seenya eri openi. Vijay Junior weenaaleemu awedde emirimu. N'olunaku lwaleero akoze postinga ahypinga abeenaaleemu. Kyokka ggwe. Nze musawo Namaganda Sylvia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kye bayita Bright Future Superior Unique Manufacturers of Ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde ebiri mutawaanyi bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byonna by'enjawulo. Kadde kitegeeza omutima. Fasitula kitegeeza era olina omuntu takyajjukira ebijakudoozi yeerabirayo alina luzimias memoleros olina omwana takola bulungi mu kilaasi bannange omuliza akyankalana eddagala likula bulungi ku baana tulina mukatika kano tubayita prostate relax kano akaddagala kayamba abaami okutangira prostate cancer kabayamba alina prostate enlargement bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano mugambe ajja kuyisa mbala zizekamu tagenda kuddamu kulowooza ku ebyo ebirwadde enkwaso ze tezimala kamuyamba okuyingiza enkwaso zino kukyawo bannange tulina ekisipowamani bw'aba nga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okuyingiza enkwaso ze afuna pulimatide atulation bw'aba tuse mu ssaawa amala mangu kano kandida oba enharmful bacterias.